Abantu beeyisanga abantu bataano be basinga okukubira amasimu. Ne study yakolebwa Harvard University, kangireete Uganda bweti, nti yakolebwa nti ne bakizuula nti singa Frank obadde ovuga Spacio, nga cameraman avuga Ipsum, nga Farida Nakazibwe avuga Raum, nga Kato avuga Mark 2, ompulira? Eh. Ani omulala munnamawulire wamwani? Nalugwa. Nalugwa tayinza gula Range Rover. Ajja gulayo ka Raum. Ye mindset. Abantu beeyisanga abantu bataano. Franka, benkebera simu yo nsangamu bannamawulire. Webali. Bw'okebera simu ya Katumba Amala osangamu bajaasi. Bw'okebera simu ya Mama Fino osangamu basamize. Basawo banne. Bw'okebera simu ya Katolu Bwama osangamu bantu ba radio. Ba dramatists n'abalala bagwa mu kkowe. Era the same study yakizuula era Harvard University ne bakizuula nti tweyisanga abantu bataano betusiiba nabo, tweyisanga abantu bataano betusinga okukubira amasimu. Franka, singa obadde ofuna omusala 1 million nga okola ku NTV, nga nange nkola ku NTV, nja kwesanga nfuna emitwalo nga 92. Ojja kwesanga nga ate olina omukwano gw'omulala akola ku NBS nga ye afuna 68. Ojja kwesanga nga salary bracket yemu, 1 million. Tugwawo. Mubeera kizibu mmwe, kizibu nnyo ate ku ggwe okuba n'omuntu afuna 4 million, ba Jennifer Musisi. Obulwadde obukirimu mutuuka ne mukikkiriza ne mubeera comfortable ng'ogenze. Kimalirawo. Eh, era odda ne mu bantu ne weewaana ne ku street n'otambula ng'otadde tag ya NTV. Eh, oyambadde. Kati bambi bo bali abakulaba bagamba nti bano baamala. Kozi. Anti tosobola kwegomba kyotamanyi. Era ndete example endala, the same study neraga nti singa mubadde abantu bataano, nga gwosula Nansana, ono asula mu Kiwuunya. Omulala omulala gyendi Katanga. Asi okay, Katanga, omulala asula Namuŋŋoona, owokutaano tasobola gula ploti Kololo, ajja ginoonya. Anoonyeza mu Kaleerwe, Bunnamwaya. Ye mindset. Ekyo kirina engeri gye kizizza Uganda emabega. Nnyo nnyo nnyo. Kuba bw'oba okola mu katale, mikwano gyo ba mu katale. Olina okulwana. Bakugamba oba okola mu katale, yingira mu clubs z'abantu abatakola mu katale. Tunuli omwana akola ewa Kisekka okuva ku makya, okuva Mande paka Sande akola wa Kisekka, mindset ye bagiyita Kisekka Market. Ali awo ne bamakanika banne. Bakugamba bw'onnyukanga ewa Kisekka, sala amagezi ogendeko mu associations eziri mu muzikiti, eziri mu kanisa, omanye ekirala ekikola ki ekiriyo. Oyinza okuba ng'okola wa Kisekka ng'oli makanika mulungi, naye ng'ate mu kyaki mw'osabira balina emmotoka nga 20 ezaagala okukanikibwanga. Gendayo mu baagala zi contracting awo. Weebale nnyo. Gendayo mu kyaki obagambe, nze Franka Walusimbi, bannange ndi makanika mulungi nnyo ku ki, ku mmotoka. Olwo oyingidde. Oyingidde mu society ki endala. Kati obuzibu tulina mu Uganda nti otuuka n'obeera comfortable ne Wakiseka. Ebigere tubijje mu boundary mwe tuli. Ate Kurani etugamba, okirese bulungi, Kurani ye ate etugamba bulungi nti ebiseera ebisinga omukisa gwoba rizikiyo teguli mu kifo kyewazaalibwamu. Tambulako. Tambulako. Ne Bayibuli ekiyina ekyo. Aha. Gwe bakuzaala Kaleerwe, n'osomera Kaleerwe, ne bakubatiza Kaleerwe, n'owasa Kaleerwe, n'oyanjula Kaleerwe, n'okolera Kaleerwe, bakuyita Kaleerwe. Ompulidde ndowooza? Obeera okwo. Oyinza okuba ng'oli Kaleere ng'osiika chapati ng'ozitunda siringi 5, ng'ate emunyonyo chapati ya siringi enkumi meka? 2. 2.